Okay, James is doctor abano okutuuliriza mu bitundu byonna eby'eggwanga Uganda tubalamusaako mugyebaleko buli omu ku mulimu w'osinzira okubeera ng'okakkalabya. Nze Vicky, of course nsinzidde wano ku Sula Motors era nga ndi buterevu ku mukutu Vicky Exclusive. Video soko giweka like information etuuke kwayagala ogira bano giwuliriza mu kadde. Olwaleero Olwa likinga video etambula. Bwe ba likinga bwe bati. Video ebedduka ku misinde mingi. Abantu bagiraba. Abantu bagiraba mangu. Kitegeeza nnungi ogisiimye YouTube ne giri commending ewo mu. Algorithm eya eyinengeri gye kikolamu n'ekitambuza. Ni job number fira ku bantu bagamba ku likinga. Nsonga ki? Commenting nga simanyi. Ate sibasabanga ko commenting. Liking iyo. Omuntu omusitumanga kwogera. Naye kino kyo kinkakata kokola ki? Okukibagamba kulo ate sibagamba mba nkola ki mbajjukiza bujjukiza ye mu bufunzo bo ba commandinga wale mwe mwe Kenya media nyine chantabudde baloya abali musango gwali lipazo ogwo kuddamu oluyimba bonga baloya bagala milioni wazinda bago abiri omusango tugwagenze mu koti ne bagala milioni ameka abiri deni ate bano banyini ruyimba bone basabe ebi ni basaba bisatu kamalo kubuza your intention to sue anti katiroya esaza no neba kufulumia lumu nga obadde ina akawala koli mukwega dangako nebagera nebakibera na akawala nga dala into in yakoleddwa loya no mugama njagalo mpolereze tiriro yanza kugoro ajja kujja gamba jangu soko tekeo milioni 5 au estandika chi omusango sawa so balo ya siye muntu omwangu nyo okuwabula ngoleso omusango kubanga oboli mu business bwana wabula buli omu tegeza tajja kukola taina business tajja kukola ninga lo ya ngalo ya tegera wa teka yo intention to sue na ulire kiva muono ngo naganya okwetonda tayongera yo musango ngategeera kubanga akimanyi tewali teeka mwasinzira kuvunana lunnabe era ndoza mu kiwandiiko ekyo tutaddemu kubanga bateekamu okusinzira ku act oba article ABCD akawairo naka wakati lwa C okudde mu luyimba lw'omuntu nga takuwadde lukusa gwa naggomola era mu bibonereza ebitono zono oyinza okusibibwa emyaka 5 oba okuwa fine ya sente bweziti kansubira ko tekaliimu ko tekaliimu mu kiwandiiko kitegeeza nabo benyininyini bye bawandiise bakimanyi bulungi nnyo nti tewali teeka liri ipazo lunnabe liyamenye twogere ku luyimba olwo luli oluyimba baluyita ebiiso bino baluyita ayiriniwe ayiriniwe n'ebiiso bali bagenzi bombi maturate ne katolu bwama bonna kati bagenzi era mu nkola entuufu ekiwandiiko ekyo kibadde kiyina kuva w'abantu babiri ewa famire ya Nabiryo ne famire ya katolu bwama nga bawaabiraani lunnabe naye nga bwe nkugambye tinno tewali musango lwaki nkyogedde nti tewali musango gye bandibadde bayita copyright law singa yali yasayiningibwa nga mu Uganda mweri abayimbi ba bebe bakamiliyoni bakenzo bamisa kibonna balwanyi Uganda efune copyright law wabula ya Ghana yeyo gyoyinza okusinziiramu yokka okuvunana lunnabe wabula kye tuyina tukiyita copyright akalo ako ka ku social media nti YouTube Facebook TikTok ne social medias endala nti eno programu gye tukole eno bw'ogiraba ku TikTok nga lwagisazeemu gwe kikuvunaanyizibwako okugenda n'olipootinga omuntu oyo n'olaga aba TikTok nti oyo original content wange nze munyinako copyrights copyright kitegeeza nti copy okopinze rights okopinze wakawomuntu wakawomulala without his rights kati ku TikTok oba ku YouTube bikolera ddala nnyo Copyright law. Eya social media wabula seya amateeka era ababaana baddembe okugenda ne bawabira lunnabe YouTube ne sikambulayo oluyimba lwe ne mukuba ne strike ekisobolera ddala bulungi nga Bobi Wine we yakola
ku gravity. Gravity omutuju. Mm. Ngoli omwala onefirwa tatawo yakola ku Bruno K. Mm, ajali ya order. Ah ya ila. Mm. Yakola ku Bruno K. Naye na aluwanula. Nili ni baluwanula yo ne bakongereza ko nechibonerezo olusi. Strike. Strike. Mm. Balujayo ne strike yako. Kati eyo YouTube cheinzo kola ku Luna. Mm. Basobola mugamba ati miezi 3 nga to posting. Mm. Obabe yo posting nga to sasulwa. Kwa YouTube ya sasula. Mm. Echisoka. Neku jako monetization. Monetization nesoka neji freezing. Mm. Wechi guwako, neiraba monsoga zo, neji komi yao. Mm. Cheba inachoka. Na yandi nino kukwela mkoti. Eja koti bibabia amateka muna. Mm. Sibi ya kunyumi yamu. Nikalo limbo ulo ulaba, ulwali ulwa chitange. Na yono ya luzemu, ngatafunye lukusa. Nolue nsongezo, omwami ono lunabe, tusaba sasule milo nibisatu. Ebi achi. Liri pazali worth this. Asolo kusasula milioni bisatu. Ye gamba uliimba luli worth milioni bisatu. Ye tatawabu yalufuna mu milioni bisatu ezo. Yale kera vana. Wana inapale kera biyabu gaga. Singa yabale kera nga corporate yo weiri. Mm. Low weiri. Echandiba dechabu gaga. Kubanga bulichindu chona chona ukutani kera dela kumizanyo. Mm. Ninyimba zo mugenzi zona zona. Mm. Banda bande sigade baziriyamu. Ngero mtu, era wadawaba kubawa mateka ga copyright lo, mkula ide lunari. Abadi tasobola kujayu, kutani kakudamulu jimbo, atalabia family. Natafunye lukusa. Mm. Nyola kubana hea levende ya Uganda buli echiri wa chechibao. Chosaga chokola. Yegwanga letulimu. Niti yata wanye baso kabalaba. Yageze bugenze mu studio. Na kubise ndongo jayagala. Mm. Nibi gamu na chusa monte Irene Intali. Katatugu ugamba simi chirabe hivisu. Andi chilabe viso really kisentufu za original Andi version. Andi really kisezo, teri azina kubwa nanyini kubanga mu Uganda. Mm. Copyright lo teri wo. Teri azina kubwa nanyini. Bigambo bia lavu, odobiyo gela ngukwana nangi bia mkosanga ngukwana, nejo yorobiya kosanga ngukwana. Banango yine bine, posto yina kabina. Banango wakula bulu unji. Mbani nga maga ngukwana unu. Mbani tandise muwa nila kubina. Wakula atompani na. Mbani tandise kubwa nila kubina. Kati wana mwana mlala wana nabu ile bine dine ankuri ya bulungi o to nabu mbikwata nembi wo omuko no na tebi akosanga bya byebimbe nyini nyini chigeza tebi e chaula site zo wayo nakawoko bisamu ka ko bisamu ebirungo ebijide mbigambe ebyo mm chigede bulungi kati runa be wantaina omusango genda maso nokuyimba nyimba zonga boyagala bakwatako ku justed Viola nga azemo limbala Viola kubanga yaluddamu okusinga n'omugenzi mm. Nebamukwata tasobola kusinga mugenzi wasinga lwawoma gamba nti yawomesa nete yasinga kale yawomesa okusinga omugenzi yaonja kukiriza kati ate abana basi tebasoka mukwata kubanga lwama le miezi ngeji kati bamunyega mm. Just said nalyo kafuna ebivulunga buli wamo nabadde eno nyimba Viola onaliba gamba mm-hmm. You are benefiting on behalf of our father mm. Now you have to give us something. So come. Kati echo mubuntu, mucho buntu, ochikola. Mm. No gamba kati just said yalita inayo hiti yonayo. Nyimba za imezo nana tezinyuma. Teziga. Wabula ya kuwa Viola na kuwa taya. Toa luani. Oluwa mugenzi. Kati ngoo muntu lakuwa nina yali muavu. Mm. Yali haka senta asondereza kasondelezi. Mm. Ele nyumba, moroka just said jiasoko gula moroke yali nuwa. Jiagula muluimba lwa Viola. Muluimba olu. Nga mufuwa. Mwagano jigula. Nobolu kumi wali mwa sento. Obolu kumi. Obolu kumi obunji. Nga mwana nga wazijayo. Nga yasikuweka. Nga guni tasikuatako. Prima. Prima. Nga tama ina weziri. Nga ina sefu ya chitanda bine bitanda. Mwateka nga sente ezo. Buliba mufuwa mwazisa. Mm. Nagina nagula nuwa. Emoto kwa yeso semu bulamu. Mm. Yajugula na mwondeba. Kumanga tata weji akolea na yava. Atunda motoka. Mm. Ebyembi atene egwa kabenje nefuka ya chibu. Which means it value okola chi? Eka. Ejiagula milioni 2.5. Mm. Wogenda mukatale bakuwa 10 na meka. 12 kuba elimu ekigo. Kuba elimu meremenya. Jirekede buruji. Kali yona na biruji abifuna muchi. Naye musaji ali yeya. Mm. Kali katasobola gama mulo lero bangambe bagenda kumpa milioni 5 kanga we family. Ngolaba dala tasobola ne chikolachi. Ne family ebe nyigiriza nyo. Kale yomu muntu osobola gabandi kamba weyo ne musajja yali yeyi. Yes paka sparka sebabi na ebali ba mwani. Baba mulimu ninakendia. Omwana yali aluze yali amsabye bina.
Nina kendi amazima leka ngeje. Byagwerawa. Ngani gwosaba yali topic yali ani awo yali aluze. Nechirala ugo wali olideyo muntu asabye omuntu sente na muwangulo lokubanti yazemo luyimba mu Uganda. Tekibanga. Neje said mu komera yali oluna kulumu. Era navayo. Bati bamkwatirawo chibuye. Chibuya. Eh yavayo. Navayo. So no. Abana abo loya tebafunye kuwabulu bakulu kutufu eri loya mbanga loya yayagala sente ninga mukoti tewali musango byakunyumya muko wabaye ujulizi wabulu gambo kusinzira kuteka namba gundi akiti ab ati akawakatirwa si keka wakatirwa omwami ono chakoze okudda mu luyimba olwakitaffe omugenzi katafunye lukusa wanagomola nenyafo mugenzi kwa luyimba lwali lwabandeka atene kirala mu butufu bwacho abadde babale bayina okunoonya abana bannabiryo immaculate nabiryo nebagamba abana bannabiryo n'abakatolubwama begase nimwe muzeme ka bannakigwanyizi alo mani yagambye nafe tata amutwamu yamba tuweze zetwa mwezo omutima ya lenge byana bya social media omugenzi yafasi musanyu fulwa lwabasondo omutima abana bannupu abita ngo bulenzi bwa nupu kakati namwe mwagalata omugenzi muleke abumule mirembe atufe tugende na musango guno lunabe emotoka je yakagula IST eri wafe sente meka ngate na yakugamba eri ku kubanja ya milioni 3.5 mu bonge asatu mutano kati bojja asatu mutano ngata kugamira ali ku kibanja mpola yakatandika okwe omusabe ebisatu nedala dala obo omuse ati si omugamba konti kale ati si emaini songo ye katutegeeke ebivu si emaini ogamba wai saja afuna ne si emaini songo ye katop up ku nkudi ako katop up naye afunye mu nkudi. Nkudi ajifunye. Era festival we natukira. Yazze kuwano, yabadde kunda bako wano. Ejjo. Aha, yazze ku. Yali kwosa gulo. Kwosa jjo. Divoshi wa musanga wano. Yajja bibye. Yazze kaungezi, sawa ngemu. Anno ngi bolubano ngendo laba. Nene musikolo zafuna. Mukubira buli dakika abera kwa Nazalai. Nyamba yoga yoga, atakula balunna be. Ense chuka katonda gula wenzi jezite abalabe bafeze baggala mukubide sina viki kati nchali ne family na yama si muganzi tasoko jeko nkwatona abikali na business ati ye manager ye nyinyi is the manager himself ya gabali site belawo mu motoka atambula nayo kati yagambi agenda ku city kunasanga kulika kagambo good was solid not it unbelievable once you book me I have to sing no matter what any b zero balance agenda kudda yafune invoice anaka kujia atebo tamumalayo tajiria atatobanja muna masaka atabuse nenga tukubaga matelo nnabe nakuzo mwezi nga 18 wali eri ku August tugenda ku Airbnb okuingira mutwalo ensonga zigenda kuba ziterera ddala so jeziri ne VIP ndo ensonga ya corporate ojibalambululide bulungi wano mu Uganda corporate lo corporate weri na ye lote kolachi tell you what corporate inga corporate weri ku social media social media kukakuka ku waba kati olibu aba wano ba abe ngome nganda taina walu uploadings akati kale nedda okumanya family eno zinyira we najitunuli demo nene nsoberwa lili paza kaimba ko yali akakola dda ngabola bakingi saha gabera ona ngaliya omukompound nakuba kuba bi freestyle bye kavu mlaga mwenye lachisikafu aha kati abantu bali bakawadde muko kuchi ku vibe najja nakateeka mne wali ngachichi ali mu freestyle family te yavayo ali lecho chirala kwa ane tracker yemu nekati wano bali ne wano tracker lwakuba ano yalongosi bakoze ne video ngebi muli bitya tade mu ne cent ebifanani bya yali kamera che yakwate video luyimbo lwo kati baba family te bachimanyi ntio luyimbe right it was a by the way
yali iPhone. Ugo umburi ya tonga ambi gogendo kukola lero. Hei, nerezoe musangena muga neka kati kukola video. Mujavune mpola. Neda, muna masaka mburi na mazima. Kakati gwebe wala vya video yo. Unfortunately, Rimba Wako Mauro Akolachi. Tell me, you have Chotochi Miracle. Oh, what do you want to tell you, Lala? Omugaga, Juliet is our head, the name will never fight. I'll tell you, Silver Tallo. Bringa Lutala, Antigat. And what was she bedded Gubasiva? Mujukira tens of Zoo. Juliet is a Gatuka, ya. Awabira kibedi kumwogera ku kalebole machi bedi tavumye bitoke byebigwa umuntu akuvuma mu Luganda ne mu Luzungu nnimi zonna eh abo Luganda batategera abo Luzungu bajja tegera nagatira ka abakyala abalalawo Juliet nawa command nakola ku nsonga zonna ngatali mugwanga ngatali mugwanga ngataliwo ne basayani kibedi bamusayondoza mu January this year era badage na mezi nga musanvu ngali mu nkomyo ne kibedi okubera mu komera yalinako abantu bazakolagana nabo mu mikwano gwe nga Donizera era Donizera yate yagezaako nnyo okujja ekibedi mukomera ngaayita mu bantu ab'enjawulo kubanga naye abadde taliwo yagezaako nnyo okujja ekibedi bagenda okulaba nga amaanyi zaawedde ge yateekawo mangi gasukkulumya ku gato nga mu bano abantu abali ku lusegera abali mu bya kkooti kuliko n'omuntu waani oba muganda we Owa Juliet. Katinga sicha ngo kujayani. Era Donizera unateka mune kusenta weziwela. Olokuwa yali taliho. Doza nina aloza ntu baba zili abuli. Nasoka na akolachi. Na apowa. Nagamba chibedi ntibedi. Yoba wetonde ilo mukazi. Kwa chiganye chiange. Chibedi nganeta ina wetonde lachi. Mukazi kwa mwede alimochi. Alimokomera. Mbabe ilao. Kati Juliet is a wedding. Atege ko olugendo olw'okukoma we Uganda. Juzi one. Bakoma we Uganda nafuna ekirowoozo. Nti kansumulule neno. Masikini. Jenna siba. Kamuyambe nkoleki. Mute. Yetonde. Kigwe. Adiritinge ne video zona zona kuki. Kumitimbagano. Kumitimbagano ziyanvuma. Mute. Muweyo ne kuntandikwa kubanga abonyebonye. Ne family yebonyebonye nyonga takolaki. Ngatali iwo alimukomera era badamu tegekedde n'ebintu ng'okumukupangisiriza nyumba mwaka mulamba okumuwayo ku center atandika okukola twala mumpola Juliet zawedde yasiba kibedi ebbanga lya myezi musanvu mukomera y'omu yayagala okujjayo musibe we gwe yasiba ate amuwene entandikwa amwetondere abantu kubanga abantu bagamba Juliet zawedde mubi wasibani wasiba kibedi yena agamba nti nyamuta ekijja kusoboka ate muwe ali enteekateeka bwezaabadde I have information musenge jenga totugeta kubanga nze okunsibisa ate n'ongamba nti kondabiriremuko omwaka omugaga akikola kakati Juliet zawedde simwavu in fact zenagame n'ogamba Nolutalo lwa Juliet zaawedde na Donizera. Bagagga na bagagga. Kano kayovu. Webalu wanira. Ebisubi yebikola chi? Biebiru guambi ya bedi. Bichibedi. Chibedi. Kachibedi biebisubi. Kumbanga Juliet zaawedde wateka yo chibedi mokomera. Donizera. Atandikira wo. Okujayo. Okwagala omujayo. Nechigana. Olokubanti ono. Aina connectioni. Kubantu abamu bakiraka webatyo. Ainako walwo gwa inako Uganda wanga balubageza ko bikola byene mina mu butufu bwabyo umanyite liyo muntu agenda kweyimirira muntu mu court empapula eza empapula eza ezechalo balwa echalo nibanga dala ntufu babira na za ku photocopy echalo chekabuye echalo che munyonyo chema ninga ya saini ainako ya saini ngira obune bakola copy nibafuna omukono gwe copy Kati bado ne bachimanya bagamba hey bage nokunonyereza gachama ni aliauli de kwene ku chibedi eh kuchalo nga chibedi tamani fake
pano ne bagamba omuntu ali emabega w'ekintu kino munenemu ne basoka ne bakikola ki bakisizinga fire elukusizinga fire Juliet akomawo bwakomawo amanya nti onagenda kujja mu kimu kkooti ateekawo conditions nti njagala onneetondere omale oditinge videos ku social handles zo era n'oli akikkiriza kibedi kubanga yali ategedde ne kijirako ne benefits nti ngenda kupangisiriza nkweyo ne ku sente kubanga oli bubi abantu bobonabona badde bakumisinga tebafuna buyambi bumala bamanye nti no bavuddewo amuteeke ne ku gaali ye ebyemitalo bikoze eki badiŋŋane amwoke nayo mpulira Donny Zera naye teyazikiza abadde ng'alwana ngate ne kibedi akimanyi nti Donny Zera alwana kunzi kya sente azitaddemu famire yange ataddeyo sente ndi mukyala wange we siri abaana bange basoma lwani lwa Donny kati nebitabula omukulu gwe bayita kibedi n'agamba nkoze ntya ne yeetonda nabo ne bamukkiriza nti weetonde oli agala kwetonda weetonde jukira bonna bano balina sente balina sente Donny Zera alina ne Juliet zawedde naye azirina weetonde nti kale oluvannyuma lw'okwetonda bw'ati ne bamusumulula bwe bati ng'amanyi agenda genda ku gaali ya zaawedde Donny Zera n'amugamba jangu ku lunaku olwo lwennyini ebyo bikolebwa ku kkooti bweru ku kkooti wa bweru ne Donny Zera yasindika ababe yasindika ababe n'emmotoka zino ezaalagirwa ennene balina za miliyoni bisatu olinga apangisiza zino semu waliwo emmotoka DMC nono nga niye n'asindika nnene mu munda etere kati omugaggo oli eyalwanye azenga alwana akuyita okujjayo mbulungi ntiyani nti Donny Donny Zera kibedi nakola ati kati omugagga nkoze ntya abaddampu ebiyitawo oli yangambye olumala okuva mu kkomera agenda waliwo benefits zengenda ofuna mbeere ku gaali ate ono akoze ki naye ampise abadde nga alwana tagenda kunyiiza bonna ne bamutwala na ewaani wa Donny Zera yaleka James n'alinya zire n'alinyeza Donny Zera ne bamutwala mu luumu eya Donny Zera mwennyini mwali Donny Zera n'agivaamu n'apangisinga namugamba ogira obeera n'amuleetera zibereya eccupa zinenene oli yanywamu obugiraasi busatu n'alyoka tokompoka omugambo ng'ate gujiizaani zaawedde wenjogerera essaawa ya kaakati zaawedde munyiivu nnyo erikibedi bweyakasonyiwa talina ngeri gy'alya mu bigambo singa abadde asobola bbirya abadde amuzzayo buzza mu kkomera kati Donny Zera ye yaleeta obuzibu okugulira oli zibereya n'anywa nalyoka tomukubuka omugambo nga guwaana ono ate guvuma oli yatokomoka era alikodinga bamulikodinga bano era alikodinga weziri yamanyi teziriwo naye nga weziri yakafulumat nga bamanyi agendagenda ku gaali yaani yono zaawedde yaze kuya Donny Zera anekikira Donny Zera yamugamba oli byagenda okkuwa nange mbisobola bikuwa era nga mbadde ngambiwa baba abaana mbadde ngambawa what are you talking about nothing mami olwo n'asigala wano kuki muto gw'omuzungu kati firimu endala okumanya entalo z'abantu abo bwebya sente teziri mu mawulire naye nga ziri munda beepinga beeyuza katibadde okimanyi ti nno kamiliyoni abaddenga ku gaali ya Donny Zera nga bamikwano nnyo ekyo nkimanyi bulungi ate sika si mwezi gumu gwokka mabega ng'okimanyi nti kati aleka yagobeddwa mu butongole n'agende wazaawedde anti yayimbidde birthday ya ezaawedde n'agamba gulimu entalo z'abagagga zinyuma baavu bafunamu singa kati balina embale singa lwade lw'abaavu singa kati balina embale nga ne kubasaba abagadde abagenze dda bano beeragalwa ssente Juliet zaawedde oluvannyuma lw'okumanya tindo kamiliyoni nfanfe wa Donny Zera gwe yapangisizza ajja ayimbe ewange n'amusasula kamiri n'akuba nzibu ate dokitanga bwe yasuula dmpiki n'ayoola kati olutalo olwo eno ne bagoba tululi wakati tulunyumirwa buli omu anoonya sayidi wa gy'akola ki gy'agwa sayidi kyegaba ssente
Ninga bagamba nti ono asinga nnyo gaba ssente. Donizera. Zawedde mu kalubu muko. Era baseguya abamuliko. Tajja kumalako. Nti Donizera. Laba ne divorce wange. Ayi Donizera agaba azanya nnyo amanyi okuzanya media. Bwolimu lebeko mu kamera eno enanga atudde ku. Kugundi nena nti abeleko nebyayogera bwakyakomawo nogamba osabuyina wagamba nti kati bayintaviewa mu gye niwayita press conference omanye abayiika bangi bonna ssente bazirina bonna bakyala bonna ba mu America ate bamanya bonna bagalina bazze kweragirako mu Uganda kati gwofuna omukisa ng'olina gwosemberera zimusokolemu nga tosaasira kubanga bazirina. Kresawa zino kiye kibedi yafunyemu nnyo. Nsinyo. Kati kati bwabanga ono byamuwadde biriko galanti. Yamugambye oli byagala okuwambirina. Bwenzi gy'obimpa nti ye. Tugende. Tiye mukazi oli tangi. Kati kigeza Juliet bamuleka kugundi ku kooti ng'akonkomaliddawo. Alinze musibe we. Alinze musibe agenda okulaba omusibe mbu afulumye. Nti uli ye. Alina okuwulira mbu aliwo Donizera amututte alaba mu vidiyo mutitiŋŋana. Ayi Juliet zawedde agenda apangisa luumu Donizera wasula nga tamanyi next to yasasula omwezi mulamba sente mpitirivu nga zisukane mu miliyoni 10 bamugamba Donizera wano wasula yazirekayo entolo z'abagagga zinyuma singa kati kwane ebirevu tebakyali nsinga abo bojjudde embale ega fesi yo yazirekawo Nagenda musuti endala. Adeyo alime ku ne kati lwali nyumye nnyo. Bano balina kibedi mu hotel eji. Emu ne Donizera nga naye wasula. Tedinda kunyuma bole katabanguko. Ku hotel. Era ba hotel bali. Bayinza okuwe kutomera. Jukira bonna motoka ba parking mu parking eji. Kati omugagga bwatu ne kati nzomwavu nzondaba. Nagenda ko mu lodge. Nga omuwala n'atajja ate nga mazo gisasula nanoonyezaawo omulala akavalinga ssente zange nyo ddala nga emitolo gyange 10 gye nsasuddewo hoteri ginuma nnoonyeza akafa akalungi akagenda okubeera akakawowo akalungi kubanga saagala kubeera n'amaanyi matono ate omuntu agambe andeesewa yatamanyi kukola bino kakugeyeko ekyo nti wamututteko mwate munnange nfunyeemu obuzibu najja ebujja ssimu ne mugamba anagala kumitingamu leero nsanga wano ayazedde awo nenkola kye bayita compensation of my funds on lodging to someone who didn't come in the beginning I wanted her oluzungu lutuufu nange simanyi omuntu wekompasetinga okumanya abasajja gwe mmanyira nga abenzi nnyo oli yagenda n'agipanga saluumu naye baka n'omuwala asooka kati mumufulumya wano jukira hoteri zino ezebbeeyi tupangisa short ziba za longo kumale paka nkeera ku saawa ttaano tomuwala bwafuluma azaye abanga asooka yerese essimu wa muloji ono namuleka essimu yange njerabiddeyo naddeyo muloji bwaddeyo muloji n'atereza obuliri ebisinko sebirena nabikola ki nabitereza bulungi naggalawo sinza bakiteeka ku reception n'abagamba nkomawo nze kwebaka mperekera kuwona kitegeeza luumu yo tebagenda kukola ki kugigaba wagisasudde paka nkeera olwo omwerekera n'agenda n'okomawo n'omulala obanga asasula ku reception n'ofuna ekisumuluzo nemuyingira akasenga mukazi oyo yakutenda yagamba bannange wamaanyi tamanyi nti walina gwewasooseeko sana emitwalo gy'okkumi n'ogyeyagaliramu abantu basatu bakazi babiri neno naawe oba towena n'abavubuka gyebali si baddakiika bbiri ate nga buli gwatwala ba reception list balaba olwayo bakunze yali eyalekera ekisumuluzo ky'emmotoka mu parking baba bakyatereza ne mugamba amaze togisoosekayo eyo ŋŋenda nebeekuba obwa oba bamumye mulagi mwenyi wabalekera ekisumuluzo mu parking nemuyingira beeta ŋŋenda
Bano bagundi ba real estate. Ajanagula. Na teka wo na kula kula nyao.
Unujia no umuwa msenti. Atunda wonga mekanda vee bidja. Atunda wonga bilioni satu nechitundu. Bidja vye uwa mwekati ya kuwela bilioni satu nechitundu. Bina kubanga bili nakasero. Neweba bili nakasero. Nga bitunda yenzi. Agula gano kumpa senti. Antunena ka namba ya simu ili 0739 in case ngo yona achigule chizimbe no chira chizimbe no beba bya moto kwa nyina ne ziplot kenye wazi mo plot bero bena bidiringira mu oli bloka kati abantu abesigwa ne obo oli bweru oli gwe wagamba atunda plot yo gundira yo your success assets and events oyo gwe nkolera atunda ziplot nyaka lutu saka gambo gotukolashi gotukolera success events and success assets and events aina plot ezebyapa ezebyapa nezendagano dukire chintu choguze ku bantu ngaffe tekiba ko manyaga ababi tekibira ko manyaga ababi ngaga nambo ayo ani nambo yo bagenze ne bagamba oni yagenze naga mati nambo ayitalanga muntu awo manga nambo ayo ani yagambi uno no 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 opa fango opa yagambi talanga muntu awo mamu singa nambo ayo Shachi ogere dewa. Yabali nakana kakasaja ka blind media. Blaze media. Yabali na ina ogere dewa. Kakasaja kakeno. Tukira alibize nyo. Venu wa denu wa denu wa masanyalaza inoguwa koze saa. Kasaja teke denu no ex yeri pia kunyumba. Nina avayo na agala. Na avaya koze saa masanyalaza. Jiba nangoye kwa mula boyo. Yali wangi. Ligo wa ya gala kubwa alivayo. Alivayo werasa. Andi kati aga masanyalaza ngeri ya lude mbio kuyimba. Yata vanga yo. Kati ya uwe mkisa kwa ino kukoze saveyo. Ela kwa kunyumiza kwa negurini dadi. Musimu no suri langa yu mtuwa omanga ni nambu wali. Alinga watermelon ni oliabu onywa. Negurini dadi. Nano onyange li jage namu intu ini. Na yafu na mafanya rafi. Na yafu na intu ini kubuobi obo. Kumbe bagenda kwa ukana. Dio wa ujibali bakola. Mani yane emmi. Ngaba ukanya. Buwomi bwachi nya. Kale. Wasi budeda just lwakuba Kenya ayagala kumbeeramu. MTN! Hey, tuseko Hajaru na Mbilu live in concert Friday nga mwende ugas Serena Hotel hey, Kampala! Hajaru na Mbilu huyo! Kusenda Hotel Rockstar nunga mwenda August. Mwisho jatumia Hajaru na Mbilu live in concert. VIP ya mtualo 15. Tokawa jigula kumomo ya mtualo 10. Hate meze ya milioni 3. Nyiga kamunye nye. Emo mkaga 5 kamunye nye 20 kadara. Oba downloading ya momo app. Wakule ticket kusente ntono. Nga 10 August. Colin Hotel mkono. Ticket ya shinzo mtualo gumu. Poa jigula ngo kosa momo. Jigula 15. VIP mtualo 3. Nga 15 August. Maria Frey Masaka. Shinze mtualo 2. Poa jigula ngo kosa momo ya mtualo gumu. VIP mtualo 5. Hate momo. Mtualo 3 nechitundu. Biteke kedwa keti events. MTN. Together, we're unstoppable. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yennanga ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwota kwota mugabwanda omulongo wa Swanga Muluuta nsoza kusabye okkalire kubanga zebulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba gwe wennanga ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye amaka gakulemye emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye omulongo waswaye mtufu kukuonye embeera yambula butuulo nga agenda kukomira ku byoto kuba ku simu noti 752-28 noti 910 awo mbe butola n'omuluuta nsozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanakuwunzikira nga weyagala ng'ebiri gye bitannaba kugwa kyankooto.